Oluchiko luno olubera lukubirizibwa president wa UID mu Uganda ononga nikiria Ishmaili lubaire mu bakulembeze ba BP mu kibuga cheyinda eranga lukali kubanga terujja maisho kiria Ishmaili asiri kubanga ata kubera ba memba bano omulamwa ogoluchiko tulikusoka sawe no kuregistaringa ba memba tutegere ba memba nabali wa abatufu uliwatumaliza ba memba olu tusobole okutandika okulonda obuchiko nga tulisinzira mu registeno eri jokolibwa wabala abana DP mu luchiko luno omuna mabasosi babanga tibaguvwako katono bayire mu kugalampa abakulu b'ekibiina kino eitale bebalumiriza okubanga te nabakulemberemu okwenda okusola ekibiina kya Democratic Party lwaki saabu eno ali muyingulu atasobola kwija kwogerako ku yetuli eno mu bantu abajja embala okulonda mmawo nze nali omugwa nze ndikutuma imwe olakola mu ofiisi ye niiwe mumusabe atuteekateekerwa okulonda atesimbawo bw'abanga kituufu ayenda DP nja kufuna obuzibu ng'obuli mu FDC ntibalonda eno ne tibalonze byavuka bigulupi bimeka twenda abalangirye tugere road map lugifune olunamala okugifuna tutegere n'abajja okulondesa mu bitundu ebyo nibaani naani akola ki tibenkana Ivani eyagumera DP bendera ku bwameeya mu kalulu akawaire awanole Chemba Moses ononga neyagumera DP bendera mu kalulu akawaire kuba MP bwajinja North bona mbeera bayikiriza nekituufu DP ekalimu ebyenda okuba nga te batereza wetwali wali ku Main Street Honorable Mawi, mwende mwebegamu yako bati ndikwira okwogera kuki kirungi nga kumukolo gwa Honorable Chiria era nze ndi nti ekyo ripoti eyo gitwalibwe ba members tukolere wala n'abakulembeze ba DP tubone nga tuzimba ekibiina kya DP ni discipline ya ba members yona tubyogereko eri ba members ba DP nga bwe tukamukulonda kibawagira ba candidates ba DP olukiiko lumaze lwagwamu nabe wakati mukunoonya abanaakulembera mu mulimu ogw'okuba nga ate bagambyesa bana DP anti obukulembeze bwa DP mu kibuga kyeyinda ajjukira nti bwasaana weira kyokka abandi bakuba nti buno bukaaliwo oluvannyuma embeera bazeyira mu nteeko era balonda bateganya Joseph ajja okulembera mu mulimu gw'okuba nga ate bawandiise bana DP muyinda okuhandinga obwa ekitabo kya membership registration for application form eyajinja site owakukulu bateganya Joseph asobola okulembera mu kuwandiisa bana DP bonabona obuvunaniza obuyikiriza era ndabukola n'omutima mulala mutima gwa ADP Kiria Ishmaili oluvannyuma atukobere ekigendererwa ky'olukiiko luno nga tulegezaako okutuukiriza resolution eya National Executive Committee ebeere yankati ya membaale nenakudde omwezi nga 19 nga resolution yaneeka yakoba tulina okutandika leadership renewal wabula leadership renewal etandika na membership registration tukiri bulungi nti bamemba baidye nga batuvaaku nkola mpula okuba 2 so buti saawa wano tutandisa ne leadership registration tutegere memba wa DP nani era abaawa Kiria Ishmaili wabula alabwire bana DP mu kibuga kyeyinda ku nsonga eno y'okwewandiisa nti yoleede kubanga atagidumbira ateidusanga yebwida bwona batoli mu register ya Democratic Party mujinja city oteyibala oba tolowooza nti olijja kweta bamukulonda obukulembeze bona bona bwa Democratic Party obwaida kulondebwa kubanga okulonda ku kyalo tujasoba kusinzira mu register oli memba owekyalo ekyo wa registeringa oba tuwa registeringa era tujja kubanga tukumenkereza ebibyo atukuba nti tuli kali memba wa Democratic Party kwebaza ba members abatali mu bwesige ba sala wukuno ndo kuba registrar wa Jinja City. Ndowooza nti with the support of my party nakusobola kuwandisa ba members bulungi era bona bona subira nti ndo kubanisa mu kiseera. Musulo Robert Baba TV Amakonde.